gwe byonna mu byonna olina byonna ensi bye yeetaaga. Nze ngoma Joseph mikwano gyaffe abali awo Sweden tuli Finland nno wano kati bwe tusinzidde naye tujja Sweden awo ennaku z'omwezi nga 21 awo mu Stockholm. Stockholm tomusuwa Joseph Ngoma ne musumba Justin Nabosa, Pastor Isaac ne Sylvia Senyonjo Isaac tuli awo mu Stockholm nga 21 mu Sweden awo. Ennaku nno zisemberera tujja tusenvudde Uganda twavayo kati tuli wano Finland. Kituufu Mukama yeebazibwe nnyo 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 nnyo. Tuli basanyufu nnyo okubanga tuli Bulaaya, tuli waweeru. Amannya gange nze Justin Nabosa. Nsanyuse nnyo nti tugenda kubeera nammwe abantu b'e Sweden, abantu ba Denmark, Malmo, ennaku z'omwezi nga 4 June. Tumalira awo we tukigalira mujje tusinze Mukama. Kati tuli Finland. Katonda akoze ebikulu n'ebyamaanyi. They have welcomed us so well. The Ugandan community, big up to you. Thank you so much. We are so excited coming to the next city with the good news of the Lord in Jesus' mighty name. Amina, my name is Pastor Isaac Senyonjo. Tujja ne ba Justin ne Sylvia ne Pastor Joseph Ngoma. Tujje Germany in Munich on the 28th of May rather. We'll be in Munich 28th of May. Please come and let's celebrate, let's enjoy the goodness of the Lord. Tunyumirwe tugulumize Mukama. Kama bawo mukisa. Amina, see you there.